linnya. Ddamu akagamba ako k'oboyogedde mu luzungu kaddemu okwogere. Ogambye nti lwaki tomanyi erinnya lye? Mr. America safokasinga nnyo nze ku bya linnya nafokasinga ku laavu. Wangi? Nafokasinga ku laavu safokasinga ku linnya. Vincent wali omulabyeko liiso ku liiso batomulabangako? Mbadde mulaba. Vincent ono wali omubikulidde Bayibuli yokka ya 14 pikifeyo okubikulwa kwa Black Book n'asoma ennyiriri? Mr. America ekituufu simubikuliranga naye nga buli kimu akinkolera. Vincent wali omuwadde kuhaaga bukyobaawo naye wali omuwaddeko kuhaaga? Lwaki wamuwa haaga ate n'otalabika nga tomuwa Saddam Hussein mafuta ge yali akayanira? Saddam Hussein oyo twagamba nti no mala kuva eno kola naye ng'amaliriza okuzimba byonna ampa serumu. Vincent yeddira ki? Simanyi nze Mr. America sibifokasingangako naye nga tuli mu laavu kati simanyi lwaki. Just njagala manyi oba bituufa njagala kati. Vincent yakola mulimu ki? Alina emirimu ebiri. Vincent yakola mulimu ki? Ogusooka boola ate omulala ogwokubiri enginiya. Enginiya wa bizimba mu Kampala. E Kampala abeera kawempe naye kati ali mu Christmas yagenze Masaka ewaka. Ali waka ewa maama we. Ogambye nti wafuna Vincent wafokasinga ku ki? Nafokasinga ku laavu. Ddamu nga bw'okyogedde. Nafokasinga ku laavu. E Saudi Arabia omazeeyo bbanga ki? Wanuya. Owulira nga gw'oyagala? Kuba gwe njogera naye every time when I finish my work gwe njogera naye. Owulira akuli ku mutima naye nga tomanyi linnya lye lyakubire? Owulira oyagala mmufumbirwa? Ewaabwe bakumanyi? Maama we ammanyi. Tomanyi Vincent kye yeddira? Sibimanyi because I'm omunyankola. I don't focus for kubika nze sibifokasingako. Saba okuba ekirayiro tugende maaso. Amannya gange nze Malayika Mumbeja Harriet. Kati nga njagala kuzuula omwagalwa wange Vincent. Akumanya oba njagala nga yagala nze nzekka. Kuba ekirayiro gy'abeera omulimu gwakola omaze naye ebbanga ki tomanyi linnya lye lyakubiri byonna tubyagala abeera gindi yagenze Masaka bikozewo ebiti nebino endiga ezadde mu nkoko. Dduka misinde kuba ekirayiro. Amannya gange nze Mumbeja Harriet. Njagala kuzuula omwagalwa wange Vincent. Gy'osinzidde tetunaba mmanyaayo. Ddamu. Amannya gange nze Mumbeja Harriet nsinzidde Saudi Arabia. Njagala kuzuula omwagalwa wange Vincent. Nga abeera Masaka this time ali emulimo gwe boola na inginiya wa bizimbe. Njagala kumanya oba ayagala nze nzekka. Bw'okyobaawo wali okubyeko ku bugoma ng'oggyeko Vincent wali okubyeko ku bugoma? Tokubangako ku bugoma? Nedda mbadde nakamaliriza okusoma ne ndyoka nzija eno. Oli mbeerera? Ddamu ekirayiro omulundi gumu gwokka. Tugende mu maaso. Amannya gange nze Mumbeja Harriet. Nga mbeera Saudi Arabia. Nze kuzuula omwagalwa wange Vincent. Ng'abeera Masaka. Ng'akola mulimu ogumu gwa boola omulala nga inginiya wa bizimbe. Njagala mmanyi oba ayagala nze nzekka.
Some number speed. A number yeri 0786 70 79 31. Basoni yatusimbu dona kulwayo bagita Zulu omwagala waawo oba gwe yagala akwagala. Muandike ekigambo Masaka nga kyekijjudde mu comment. Ja Ediset kumumwa. Oh, bola. Hello. Kyekiriwo bola. Brian. Wanji? Ngasi Brian. Ono bola si Brian wabula bola. Bola. No Vincent. Toli bola. Big bola. Mboze abaseno twabamanyire ebintu byammwe oyinza okuba oli wa Arsenal Vincent. Okay, olunaku lutambula etya muganda wange? Olunaku lubadde lubisi. Masaka bitambula bulungi. Masaka bibadde bitambula bulungi. Amina. Kati engineer nze bampita Nelis Kayondo. Tuyita Nelis Kayondo. Yes sebo. Nkukubidde kuva ku radio eyitibwa SM Media tusinzira wano Mityana. Lubeera lunaku luba lwakutaano ebeera ebulayo ennaku 2-3 tulabike nga tugenda mu mwaka omupya. Tubeerewo ne ka programu kaba kakwagaliza muntu asobola okuba girlfriend we, asobola okuba boyfriend we, asobola okuba omuntu ow'enjawulo mu bulamu bwe naye nga ziba nsonga za laavu. Omukwano ogumanyi? Kizaamu amaanyi. Kirimu engeri bbiri. Waliwo ogumanya nti ogumanyi oli muntu mukulu ne wabeerawo n'ogubeeramu. Gwe ogulimu oba olaba birabe okomanyi gumanya. Sebo ngulimu. Kyetaagisa sekendi emu kwogera linnya lyoyo gw'ogulimu naye yakusurprise nze kuba ku mutima. Harriet. Wanje? Harriet. Bw'aba si Harriet abeera ani? Eddala eryoku. Ngamba bw'aba nga si Harriet abeera ani? Wanje? Yoyo. Aba Harriet. Okay, sigalako. Eddakiika ziri eddakiika 38 eziyise ku ssaawa 3 ez'ekiro olunaku lwayiro akawungezaako lwayiro. Njogera ne Vincent. Owekitiibwa. Bw'aba si Harriet abeera ani? Harriet gw'omanyi. Kuba wano waliwo amannya ag'enjawulo. Yegwe Harriet? Yeeyo. Nsaba oyogereko noono bw'aba nga yeye. Hello. Nsaba oyogereko noono. Hello. Wanji? Jebariko. Kale nawiji. Kale. Abewaka bagamba ki? Abewaka balungi mpuje. Nkwano webale kunjagala mbadde mayoge natte babalala. Ate baani abo? For sure. Webale kunte. Okay, ono bimususeko. Wekitiibwa ngenda kubuuzaayo ekibuuzo kimu nga sinabagenda maaso n'okulabika nga nkusiibula. Mwana Mwalondo wali okubyeko naye obugoma mu lulimi olukolisoofi? Mbadde sinaba. Twagala oli kumpewo. Twagala gwe oba otubuulira. Mwana Mwalondo wali okubyeko naye obugoma mu lulimi olukolisoofi?